Munango nakulegulo omulenzi amanyikidwa nga Kasule Abdu gwembadde mwagale nnyo mukwano gw'abangi ku social media kuno yali yafuuka celeb mu ngeri ey'okusaagirira naye n'afuuka celeb waddala yafudde omukulu ono obagiyite hit oba okumanyika kwe ku social media n'abantu okumutegeera baamutegeera lunaku lwyajja ku Bukedde TV bwe yali azze okunoonya oprogramu y'abanoonya ekolebwa omukulu oyo ye John Weraga olw'omukaaga yajja nga azze okunoonya yakola emboozi nga buli mboozi buli kigambo kyayogera kwagatta okuyimba wekajiiko natabula yayimba oba obuyitirivu ennyo bwe bwasinga okunsanyuza nga ageza okubanga anoonya omubeezi munnange yajja nga asaaga n'akaloboozi kakati n'akalinga akabebi mwana atu ebintu byewunyisa baamuwuliriza era okugenda okumaliza oluvannyuma nali ndiawo nendaba embaga ku TV embaga okwali okugattibwa kwe oba omukolo gwakolebwa ng'afuna mwana munne yali amanyikiddwa nga Babirye munnange bano baatandika obufumbo ne baliko okubanga baddukanya obulamu okuva olwo Kasule ono yafuuka celeb ku social media olw'okuba nti ebigambo bye byawomeranga nnyo abantu kati bwe biwoomera abantu baatandika okubanga bamugoberera era bwe batyo social media handles ez'enjawulo YouTube channels programs ez'enjawulo ne zitandika okubeera nga zimukyaza